Omwaka guyise mulamba bukyanga Robinah Nagawa Walakira mama wa mukyala wa Kamala byonna wa Buganda Margaret Mayiga afa mu bulamu obwenseeno olwaleero ab'enju ya Edward Walakira bawa Omugenzi ebuloba bunwa bategese okusaba kw'okwebaza Katonda olw'obulamu bwe yawa Omugenzi n'okumukozesa okutuuka ku bintu eby'enjawulo. Okusaba kuno kukulembeddwa mu Sabadinkoni we Natete mu bulabirizi bwe Namirembe Reverend Venerable Canon Godfrey Bike Buwembo ng'ayambibwako Sabadinkoni we Luzira Reverend Venerable Canon Moses Banja ku kanisa ya St. Stephen's e Buloba mu busumba bwe Bbira. Sabadinkoni we Natete Reverend Venerable Canon Godfrey Bike Buwembo obubaka bwe abutambuliza kubiriza abantu okuba ab'omugaso mu bifo mwe basibwa okusobola okuleka omukululo omulungi eri abantu. Waliwo bye weetaaga okukola nga binaakuweesa omukisa era nga bw'onoova mu bulamu buno onoogenda mu kifo eky'okwesiima omukengufu Professor John Mbiti kyayita sasa naye abantu abeera mu bulamu buno ne bamala gakola ne bamala geyisa niwe malagi gafanana nga bifanana bage na mifoji zamani ilio kubona abona kwa mirembe na michi na mirembe. Abenju nga bakulembeddwa mu tata Eldad Walakira n'omwana mu nju eno Margaret Mayiga mukyala wa Kamala byonna bagamba nti Omugenzi yali mwagazi w'abantu ate nga yagala nnyo Katonda we wakati mu kukuza abaana be naye balamu okuva mu mwaka gw'enkaaga mu ebi okutuuka mu mwaka gwe 12 mu ogumu egyo ebiri abiri mu ogumu oba egyo myaka emeka saali mulungi nnyo mu kubala naye mwabalira ne kompyuta ndowooza gye myaka mukama gye yatutambuza tuyigiriza okwagala n'atuyigiriza okufa ku bantu ekyo kyokka kyatuyigiriza okufa ku bannaffe maama yayagala nnyo abantu nga tayagala butamwagala naye ng'ayagala nnyo okumwagala era ng'abuuza lwaki oyo tanjagala ng'ajja kufuba nnyo okumusikiriza amwagale bafuuke ab'omukwano. Yalinga mukwano gwa mutabani wa muganda muwala we mwina mwalinga baana teri kusosola n'omuyiga. Mukuuma Ddamula ayogedde ku Nazaala we kati Omugenzi ng'omuntu eyali omuntu mulamu omukozi omukazi alimu ensa omunyiikivu atya Katonda ate nga yafuba nnyo okugunjula abaana be n'atendereza nnyo bamaama abakozi ogwabwe ng'Omugenzi bwe yakola. Fa abazadde bye tukola abaana bye batwala era edda baagambanga nti ng'onoowasa omukazi onoonya nnyina wabanga eccupa temuva ku mumwa omanya nti naawe ogenda kulugulira ku ppata naye ate bamaama ku bazadde bakitwala bombi omusajja n'omukazi naye ate ku maama kiyitirira kubanga abaana babeera nnyo ne maama okusinga taata emirundi mingi. Kale maama ow'obuvunaanyizibwa maama omunyiikivu omukozi maama omuntu mulamu maama alimu ensa y'asobola okuggyamu abaana. Awo nno bannakazadde tubasaba muwe ekyokulabirako ekirungi eri abaana. Katikkiro avumiridde enkola y'okuyombagana mu baana ab'enju emu n'okutuuka okussaawo enkola eya nnaasi wa mukange ky'agambye nti kino kizza amaka emabega mu nkulaakulana bwe zitaba mpisa kubula mu baana ababa mu maka gano. Ebyo bye bikyamu bye tutayagala mu maka abantu okwefaako enkola eya nnaasi wa mukange kyeyongera ennaku n'ebeera nnyingi nnyo nga wawadde waavudde mu maka ago. Omwana wa kitaawo oyumba naye biki? Mwana wa nnyoko oyumba naye otya? Muyumba biki ebitaggwa mwe biri mu Buganda ng'abantu ba Luganda bennyini ne nga bayombayomba kizibu okubasanga batudde ne baako kye bakkaanyaako kiva ku ki? Ebintu ebyo nabyo si birungi era ne Kabaka tabyagalira ddala mumuwulira ng'abyogerako emirundi mingi. Bw'atyo alaze obukulu bw'okutandika okusesera ku baana abalenzi nga kino kiretedde n'Obwakabaka bwa Buganda okutandika okulowooza ku kussaawo tabamiruka w'abaami okusobola okukyusa Buganda ey'omu maaso. Kubanga olw'okuba emyaka kati ndozanga giijo okuggumiza kuli ku baana bawala twogera bannakazadde abalenzi ne babambaala bwe bawasa ne basigala mu bubambaavu obwo ne basuula obuvunaanyizibwa ate ne kikyusa n'endowooza y'abakyala omukyala abadde waddeyo mu maka agenda okulaba byatawaanira tabirabamu. Katikkiro era avumiridde engombe eziri mu bantu ensangi zino okutuuka okulaba ekintu ekikyamu ne bakireka bulesi wamu n'okukikubira engalo. Kati olw'abaana banaatwala ki? Oba omubbi abantu gwe babeera naye buli omu yenna amumanyi mubbi abantu aboogera ebintu ebiswazaswaza abantu bebabalaba ne bakubaakuba engalo ne bamwenyereketa mwenyereketa tetusobola kukkiriza Buganda okubeera bw'etyo naye kiina kwesigama ku maka. Okusaba kuno kwetabiddwako akulira ebyemirimu mu kitongole ky'Obwakabaka eky'ebyettaka Buganda Land Board Samuel Mubiru omuwandiisi w'obusaba Dinkoni bwe Natete n'abantu abalala bangi.
Mubofu webomo, Katikkiro wa Buganda Charles Peter Mayiga, akungu bagide mama wa Reverend Father Vincent Murumba, omuchiala Bibiana na Nyondo Muchibi, eyafaje bufuddeko omwaka guno, onazikiddwa nkowe mu district ya Wakiso Musaza Busiro, erange eno Katikkiro jasinzide namwogerako ng'omuntu abadde omumalirivu, alemera ku nsonga nadale yokukuza abaana be nga balimu empisa atenga mugumiinkiriza nga nebba bwe yafaayo emyaka 37 egiyise yasobola okukuza abaana be okuvaamu n'omusosolodoti. Abaana ne bavaamu oyinza n'okugamba nti abaana be ne bye yakola bye bituleese ffenna wano. Naye abaana nabo njagala okubeebaza. Father Murumba ono ajjanja by'ennyuma amoni. Emyaka n'emyaka. Omugenzi afiiridde ku myaka 89 ng'okuzika kuno kwetabiddwako omukiise mu lukiiko lwa Buganda akiikirira abantu essaza lya Busiro n'abantu abalala mu biti eby'enjawulo. Mark Jackson Kasule, BBSKATI Faina, Ageesigika. Ku BBS Telefaina kuolingo laba amawulire ya Ageesigika tuchalinawo manji nyone mwenzikirize tusoke tujewo baka buno katono nyonge nda komaona amalala manji mu kitundu ekyokubiri temuvaawo nkomawo.